Abayizi abawerera ddala 2,205 be baweereddwa amabaluwa gaabwe ku mitendera egy'enjawulo oluvannyuma okumaliriza okusoma kwabwe mu masomo ag'enjawulo omuli embeera z'abantu, ebya kompyuta, ebyobujjanjabi okussa n'ebyempuliziganya ku ttendekero lya Kampala International University olunaku olwaleero. Omubaka bwa minisita avunaanyizibwa ku bya tekinologiya ne sayansi mu ggwanga, Honorable Elioda Tumwesigye, ategeezezza nti gavumenti eyongedde amaanyi mu kutumbula ebya sayansi okusana bya tekinologiya. As you are aware, the government of the Republic of Uganda is in high gear to promote the science and technology agenda. That science, technology and innovation can spur development is self-evident as seen from countries such as South Korea, Singapore, Israel and China among others, whose development has been driven by STI. Minister Elioda agaseeko nti baagala amutendekero ga waggulu wano mu ggwanga okulaba nga gateeka essira mu bya sayansi soose okulaakulanya bya tekinologiya wano mu ggwanga. Secondly, we cannot do that without involving universities above all Kampala International University, because universities as of necessity become part of the national ecosystem of science and technology. Ono akinoganyiza nti science ne tekinologiya bya mugaso nnyo eri enkulaakulana mu mbeera z'abantu okussa n'ebyenfuna. Towards the development of human resource capacity, not only for Uganda but also within East African region and beyond. A nation can only be considered progressive if it pays attention to the development of its human capital. On behalf of the government of the Republic of Uganda, I wish to express our gratitude to the KIU Board of Trustees under the able leadership of Alhaj Dr. Hassan Basaja Baraba, who started this university. Minister Elioda wano w'asinzidde n'alabula abayizi kwewala okunywa omwenge, kolokosa ebiragalagala era n'abakuutira okukuuma obulamu bwabwe basobole okwewala akawuka akaleeta mukenenya. The future. So please kindly take this seriously. No drugs, no alcohol. Careful sex if you must have it. And in case you are in doubt, just simply put on that rubber and say, okay, let me simply put it on. But if you can avoid it, you really can abstain from sex until you get your own partner. Ye Professor John Ssebuufu ngole chancellor w'ettendekero lino erya Kampala International University akubidde abayizi omulanga okuteeka mu nkola amagezi n'obukodyo ebasomeseddwa ku ttendekero lino. So as you exit the gates of KIU, your alma mater, do remember that in life, it is not just any education that guarantees success, but that education which teaches you how to think critically and discern. Ye ssentebe w'olukiiko olufuzi olwa yunivasite eno ali Haji Dr. Hassan Basaja Baraba asiimye nnyo akakiiko aka National Council for Higher Education olw'enkolagana ennungi gye kalina n'ettendekero lino erya Kampala International University. Is a good one because they tell us what to do. Recently they visited us, the whole council. Julius Mhumuza, Cloud Dream TV.